Maligoto. Wanji? Maligoto mwana gwe ndiye no tuli ene bintu byatutabuseeko da. Dankani. Dankani ye fudde kitalo kumaiti ya nyina. Atacha itacha ina gwanyega ye badala ye yagala okufa. Ne Maligoto nkula irida. Dankani wataje mu mbeera za busedekezi na fujje ero lya ina. Ah! Tulie tatuganya kubako kintu kyonna kye tukola omulamba gwefuze. Nambye munango limu kwano gwange nyina ya fudde. Muyambe ke ebirimu ne wadawe emirimu ngezezaako okusena obuugi abungo byeko hey! Katogo nsena katogo akango byeko misini nkugambye kyeyeekole no buli kimu ayagala yaba akikola atugobedde mimwanyi maiti ya jefuze ya naza entana ya sima kesi ya pima fe atugobe deno mimwanyi na ye Maligoto njagala nkubudye gamba danka ni woso mukubira nti abaganda tebageresa ngero nezitatukira kezi cha bili aloza yagenda kufirwa nga mulu naku no harafe tujja kufirwa ako okay. Tujja kufirwa ako na jamanya chebaito okwebadalira kumaiti Kugambye fatu sidi seno mimwanya inaba kanyama emitwalo ngesa tu buli kimu beba kikola buli kimu yakola atya kandi kankwata akatasa kama bugo angobeseza mayinja tuyeno mimwanyi na ye nkula ilira dankani nafe katufirwe kajja kutegera Maligo tochimanyi tisenga wange mulade akambye iki tochimanyi zenjimanyi eh aina kansa kansa wona no hey Tezi cha bili na ino lwange lujja kucha senga jja kufa. Senga wanga jja kufa na ye Maligoto nkubulira Dankani ajja kutegera kibaita okwebadalira ku maiti. Nkula ilira n'akawowo k'obuugi talimanya tali kawulira. Alibanga eno nga maiti eri eri mailo bina. Allahu akbar. Ategere ensenda. Yeah? Angobye ndi mimwana. Naba zisiningiza balingze mbalabira wano mu muyembe. Ah! Tatuganya. Nena ange senga kafe kansa. Nkulira. Hii, banja ya mwenge likuwa na mwenge. Guya sama. Hatipulio, hajia kuchitegele. Kama balabu kwa wanda manji, manji, bogeza manji.